Omukyala ono ow'emyaka 30 amannya ge tugeesigalizza, ennaku emuyonka butaaba. Abasawo ne batuggyako omusaayi ne batugamba nti tuli balwadde ffenna. Kati olubuto we luwereza emyezi 5 ne bba wange nga bamaze okutubuulira ne batukansolinga. Ono atubuulidde nti abasawo mu ddwaliro ly'e Jinja erya gavumenti be bamusuza ng'akunadde nga lumonde mu kikata. Natuuka abasawo ne bajja ne bankuba akayiso. Jinja ddwaliro ki? Jinja Main Hospital lya gavumenti eddene lyennyini. Ne bankuba akayiso ddakiika nga 15 olubuto lwali luvuddemu nga lugudde wali. Agamba nti oluvannyuma lw'okumulongoosa mu mwaka gwa 2006 ne bamuggyamu omwana omuwala gwe yali anoonya mu bulamu bwe, baamusala enseke nga tebamubuulidde, nga n'okutuusa kati obufumbo bwe bwakyankalana. Enseke baazikutula ne mugamba nze tebankutulangako nseke, nti naye wali ogenzeko mu ddwaliro, ko nze nagendayo nga nnumwa lubuto nga luvaamu. Omukyala ono tali yekka. It is quite difficult. You know, you are HIV positive. Who else will want me? And I don't produce. At least another man would come in and say, I will also get my children, much as she is positive. But you have this man, and you are bound to lose him any time. He's going to look for another woman who can give him a child, much as he knows himself is positive. Ekitongole ekitabakanira eddembe ly'abakyala abalina ekirwadde kya mukenenya baakola okunoonyereza ku nsonga eno mu mwaka gwa 2014 era bino bye baazuula. Omuli n'okusalibwa enseke kyali kisoundinga ennyo, kyazuulibwa nti ku bakyala 7 oba study group yaffe eyali ey'abakyala 7, abakyala 72 baali babasaze enseke, baali basalibwa enseke, abakyala balina akawuka akaleeta mukenenya. Ne ku bakyala 72, abakyala 20 basangibwa nti baali bakakibwa oba nga balimbibbwa oba nga basindikirizibwa okusalibwa enseke. Anytime I'm losing my husband, he does not want to listen to my side. He does not understand how it came about. Maybe he thinks I consented. So for him, he wants a child. Omuteesiteesi omukulu mu minisitule y'ebyobulamu Dr. Asuman Lukwago agamba nti wali musawo akkirizibwa okukomya omukyala kuzaala nga teyeeyagalidde. Abasawo tebeetumiikiriza ne bakomya abantu ng'abantu sibasazeewo. Bagenderere ebintu bye twassa mu bitabo ensi yonna bye yakkirizaako. Wabula Dr. Lukwago agamba nti omusawo bw'akizuula nti okukomya kye kiyinza okutaasa obulamu bw'omukyala, tewali ayinza kumuvunaana. Azze n'atonnya omusaayi, naye omusawo agenze okukebera asanze n'abaana yayabise lwakuba oluddewo ng'okyasindika, ate oluusi waliko n'olukindo, oba obadde ozadde abaana bangi, gwe tewategedde nti omwana yeekiise, kati olumusindise ennyo n'ayabya n'abaana. Twali mu main hospital naye tewali lupapula lwe bampa lwonna nti sayininga oba nga omuntu bagenda mulongoosa oba kumusala nseke. Bba wange yatabuka n'awulira nga yeekyaye nga takyanjagala olw'okubanga bankutula ki enseke, kuba naye maama we yali yafa. Maama we bw'afa ng'ayagala okuzaala omwana, kuba nali nzadde abaana 3 naye nga balenzi, kati ate ng'ayagala okuzaala omwana omuwala amubbulemu maama we. Tuyinza okusanga nga wafuna olubuto ne lugenda mu nseke era ne lwabika, ne bakuleeta nga tokyategeera, nga tolina na budde bugamba nti ogenda kukkiriza bakukomye okuzaala. So omusawo bw'akulongoosa n'asanga oluseke olulala nalwo nga lwezinze, nga lusobola okukuleetera akabaate k'okufuna olubuto ate mu luseke luli olulala olusigaddewo, ekiragiro kimugamba akukomye. Baabakyala baafuna ekizibu ky'okubakomya nga tebeeyagalidde, bagamba nti ensonga zaabwe bazitwala mu kkooti yebeebalamula era baliyirirwe kubanga eddembe lyabwe ery'okuzaala lyalinnyirirwa. Baali badde bamuggyako obwa dokita empapula ze n'alekera okukola kuba talina mugaso gw'ayamba abantu, bulamu bw'abantu. Abalala bafiirwa obufumbo bwabwe. So bo ng'abakyala baagala okubeera nga bali compensated. Abamu baagala to taking up the legal action oba tugenda mu court. Kati nga nze sikyalina mugaso era kye yakola yangoba. Buli musajja gwe nfuna ngamba nedda, neetaaga nange mwana. Yes, abakyala bakkirizibwa okuwaaba ne bawaaba emisango singa baba bakomya nga omusawo yeetumiikiriza nga tabuulidde mukyala. Kati ekiddirira ye musawo oyo okutunnyonnyola n'agamba kino nakikola lwa kutaasa mukyala ono, lwakuba nakikola ne kino. Ate bwe bamusanga nti yakikola nga siwaali kutaasa bulamu, omukyala teyakkiriza, omusawo kiyinza okumuleetera okumuggyako omutango, sinakindi n'okumuyimirizaako ku mirimu gy'akola. Okunoonyezebwa kuno kwakolebwa ku bakyala abalina mukenenya, naye abaakukola bagamba nti ekizibu kino kinene nnyo mu ggwanga era abakyala bangi babakomye okuzaala nga tebeeyagalidde. Jingo Francis, NTV ku ssaawa emu.